mkulu dombolo owa Homeland Events Homeland Disco Sound kayikuze ne Zebra Sounds omukulu ono waluwa maulira gawade gatambula nti endongo ye yagude jibaita Homeland Disco jibaita kayikuzi yendongo ye yokubiri ngoma inti aine endongo satu Homeland Events masanyalaze ayana ne Homeland Disco jibaita kayikuzi abawagizi baji tuma kayikuzi atenga Zebra is sounds na yoweri kati omukulu ono weekend ya motoka yasere denegwa decide ze chikoma mucha mubitu ebaita ebituntu motoka yasere de era banji bagamba nti ababaddeko bamenyesa amaguru biki byonna byonna ne twagala okumanya omukulu yeddombolo kubanga we twabadde kuromo kaga bade bamanyi nti oba Homeland Events masanyalaze na atenga Homeland Events ya baderi mchivulu cha masiko kwe kufuna omukulu dombolo na gamba waluwa batambo za maulire nenga emoto kachitufu ya serede olwembe nanti akakuba nengudo za adesi nunje saithi za ichiko manga bada semba buleyo ene moto kane serede negwa omukulu dombolo agamba ensonga ziri bweziti ulira omukulu dombolo amanya ne dobozi rasa dombolo Homeland Events masanyalaze Homeland Disco Sound kayikuzi Zebra Sound bisawe dobozi lyange okusinzira amawulire agafulumye yesterday mudumu bannaffe abamu banengerije batambuza ekibozi bozi ti Homeland yagudde accident motoka yonna neggwawo teyakomyewo kwa abakozi bonna bamenyesa amaguru nange kenyini namenyesa amaguru ndi ku kitanda naye nze mbabuulira tulina buzibu bonna tuli balamu bulungi lyeya kayikuzi yaseereddemu just kolaki kuseerera naye bano abasavuwaza benoonyeza byabwe era tulibalamu bulungi tutambuza bulungi emirimu gyaffe tewali buzibu 11 ku summit tujye mu bungi abo benoonyeza byabwe abatambuza ekiboozibooza ekyo tewali yafunye buzibu abakozi bange ofuna fenna tuli balamu bulungi ye mukulu Lasta Dombolo nanyini Homeland ngakkaatiriza nti kayikuzi yaseerede negwa naye tewali yafunye buzibu omukulu Dombolo ayongerako okutegeeza ensonga ziri bweziti Neto inza kudira, otikeye ate bichalibu osavuwaze. Kubanga onakure guro, wakiraya anti banji, shiraba nkubira simu, mubatade kubunke nke, ngabasinga, mwaba kakasiza, moto kangawe yawe dewo, temukome kwecho, abakozi bonna, amaguru gamenyese, bali kubitanda, nange kenyini nyini, namenyesa amaguru ndi kubitanda. Na inga, siche chitufu. Kakati, ebyo byonna byonna sibitufu motoka eri akayikuzi yaseereddemu just buseerezi era ngaakaseerezi ennaku zino enkuba mugiraba we badde ekola ki etonye naye nga kyandibadde kirungi n'oba nti oba ogenze ku ground n'oba nga kyoteekayo ddala kyekyo kati yabitaddeyo njagala aleete vidiyo alage oba beyakutte nti ddala bamenyese ne ku bitanda gye bali munnamawulire njagala oleete vidiyo olaga abaana ddala nga omwagafulumizza abantu bewanisa emitima okulaga nti bakola ki bali ku bitanda amaguru gamenyese nange kenyini kamwayogera ngera onnakoze ki wenamenyesa amaguru ndi ku bitanda tuli balamu bulungi twasuze wano mu luwombo lw'amasiko 11 tujjawo ekyengera tulinde ku summit tuli balamu bulungi aya Lasta Dombolo nga bw'omuwulidde ngakkaatiriza ng'agamba ensonga nga bw'oziraba era bwe zaatambudde bwe zityo ye mukulu Dombolo Homeland kayikuzi era bagibuukinga bonna kirikiriya nnyo enteekateeka nazo zasobodde okuba ate nga zitambula mu weekend.